Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe ate teweerabira okunyiga akadde osobole okufuna notifications bwe tuleeta videos empya. Mwana muwala Shiba Kalungi oluvannyuma lw'okusirika okumala ennaku ntonotono, Shiba Kalungi alina by'ayogedde, avuddeyo n'alangira abo abamuwalana, abatamwagala, abatamwagaliza, avuddeyo n'abagamba nti abantu abo bagaana okuba nti bamusanyukirako olw'ensonga nti yakulaakulana n'asukkawo awo we bali bamwetaaga okubeera, yabasukkako, kyova olaba tebasobola kumusanyukirako, tebasobola okuba nti bamuwagira. Tujjukira bulungi nti olutalo lwa Shiba Kalungi ne Cindy Sanyu the King herself lukyagenda maaso era nga 15 omwezi guno, tubuzaayo ennaku ntonotono okuba nti battle etandika. Naye nga wetumanyi obulungi nti abantu abasinga buli omu yalonda waagwa, media ezisinga abasinga balaga nti bawagira Cindy Sanyu, abayimbi abamu ab'enjawulo nabo balagira ddala nti bawagira Cindy Sanyu olw'ensonga nti balina enkwatagana entono nnyo ku Shiba Kalungi. Kati Shiba Kalungi mu nnaku ennyingi avuddeyo n'apostinga n'agamba nti buli atamusanyukirako kitegeeza nti yali tasuubira nti Shiba asobola okutuuka awo waali n'olunaku olwaleero, nti kyova olaba bamuwalana, kyova olaba tebamusanyukira, kyova olaba tebasobola kuba nti bamuwagira mu kivulu kino. Naye nga wetumanyi obulungi nti Shiba Kalungi alina abawagizi bangi era nga abawagizi abasinga bavubuka bato, bawala bato, balenzi bato abategeera music wa Shiba Kalungi. Stay tuned, don't forget to subscribe.